Government ya Uganda ekawanga mudenti temanyi muwendo mutufu ogw'abakozi beyina okusasula emisaala mu bitongole byayo era kino kye kigiviiriddeko okulwawo okusasula abakozi abo ensimbi z'emyezi egiyise. Bino byogeddwa omuteesiteesi omukulu minisitule y'ensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Ramadhan Gobi era ono alangiridde nti bazzeemu buto okuwandiika ebikwata ku bakozi ba gavumenti nga kino kya kukomekerezebwa mu mwezi ogw'omukaaga. Ramadhan Gobi agambye nti bakozi ba gavumenti baakusasulwa nga bwe kigwanidde wabula gavumenti erina okusooka okuggyamu abakozi ab'empewo abeeyongedde ku nkalala okusasulirwa. Bajeti y'emisaala eyo ebaddemu obuzibu nti abantu tebadikiliyalinga bantu fule bye balina. Abalala badikiliyalinga ate nga ensimbi ze balina okubasasula baziteekateeka bulungi. Olina abantu 8 naye olw'okuba olinayo bano abatali ku pero tumanya 5. Ne tukuwa sente achoka ngo ina 8 abalala mabali ku route mumanyi bana Uganda mizeje muri nejo emuri ku route ngabantu government tebamanyi kugamba twagala tumale obuzibu obwonna ebintu bibiri tetubikubaganya ko birowozo abantu ina sente bale tuli ekisoka okusasula amabanja ga Uganda ekyokubiri emisala gy'abantu ngabo eziri mu budget otuzikwatange naku z'omwezi 15 ne tuziweleza buli kitongole. Government yagamba nti omukozi yenna n'alemwa okuddamu okwewandiisa mu budde obuteekeddwawo agenda kuwandukulwa ku lukalala lw'abakozi ba gavumenti abasasulwa emisaala. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya FDC kirabudde gavumenti ku ttemu ery'emmundu erisusse mu ggwanga nti singa terisalira magezi bannayuganda bangi boolekedde okukafiiramu. FDC egamba nti kinakuwaza nnyo okuwulira ng'abantu abandibadde bakuuma emirembe ate be bakozesa emmundu okutirimbula bannayuganda mu ngeri emenya amateeka. Mu lukungaano lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kitebe kya FDC Najja Nakumbi, amyuka omwogezi w'ekibiina kino John Kikonyogo agambye nti obutemu obugenda mu maaso mu ggwanga ensangi zino bubeeraliikiriza nnyo. Singa tweraliikiriza nti abantu abandibadde batukuumira emirembe mu Uganda ennaku zino ate batandise okukozesa emmundu ze twabo watukuuma ne bazitunuzaamu. Emabegako wali mwalaba minisita Engola ng'omukuumi wenyini amupya amasasi. Emmundu gye yakozesa yali ya ggwanga. Kwa hiyo tuchari yao nga tuchari minister, ne waita wina kuntono nyo, ne wapu baisima. Kwa hiyo tebili yao, ate nezile eta mwami wabuhiri. Mwami wabuhiri tuwa mrefu ina kukatambi, ayengira ofisi, na jee mundi ye na hapu ba umuhindi ya masasi na agwa wansi. Taina mwagu ya kubie. FDC mungeri ye mwanja gide saba polisi wa Uganda, Martin Okoti Ochola yambe gwanga lino aje mundu kubasiri karebe, haba ino obuzibu kumitwe. Kalite chato mchisa mungaba na Uganda. Tumogezi wa polisi yeji na atu gamba. Tumukuru ono, baadeba mainita inechi zibu kumutwe. Ya tibaya gana muwa mundu kubanga angabatia, taito jiko zisashi, obubi. Nyefa bamula bitu ya adini mundu. Ya jijewa, batukenti ya dajibu kumune. Ate jiada bie kumune, chifojo jize wa mune jiajibie. Ya tambudaji tuwa ku CPS jizi ino kubera. Jiba zitereka. Neji ya jitute, bayewa ni badeba mbuza, nti kwa tasa inize mundu watu wa chojirezi. Nyomuza ye munaruwa, teyo no mbuya mbuziza. Ya jirezi na ajiba kwasa, na asambula na agenda. Kwa chito usaba na Uganda, Kampala City elimwe mundu mpiti zivezaba kumademi. Akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba akolokose gavumenti nti yeeviiriddeko olutindo olw'omugga Katonga ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka ne Gomba okugwamu olw'obutafaayo kubatyoboola obutonde bw'ensi. Omusasi waffe Patrick Serugoka abituwe. Oweekitiibwa Mathias Mpuuga agambye nti okugwamu kw'olutindo lw'omugga Katonga kusse nnyo ebyenfuna by'ensi eziwerako olw'okuba nti kivuddeko okkalubya entambuza y'ebyamaguzi n'abantu. Kyokka obuzibu n'abuteeka ku bayisa abalyate mu bitongole ebikwatibwako mu gavumenti gamba ng'ekitongole kya NEMA n'abakulu abalala mu gavumenti obutawuliriza kusaba kwa bannayuganda abazze beemulugunya kutyobolwako obutonde bw'ensi obususse mu ggwanga gamba nga mu lutobazi lw'erwera. Mpuuga abadde awerekulwako abaka paalamenti abasoba mu 8 agambye nti paalamenti y'ekkumi yayisa ekiteeso ekiragira gavumenti ekugira abalimira omuceere mu Lwera n'abasimamu omusenyu kyokka abakulu mu gavumenti kino tebakiwuliriza. Mpuuga agambye nti bonga bali ku ludda oluwabula gavumenti ne bannansi balinze ab'ekitongole ky'ebyenguudo mu ggwanga ekya UNRA okulaba obwangu bwe bagenda okuteekamu okuzzaawo olutindo lw'omugga Katonga. N'asaba aba UNRA kibateekewo olutindo lw'ekiseera waakiri yise emmotoka ezitatisse bintu bizito. Byenfuna by'abantu ababadde kuno abatunda ebyokulya mmere ebyennyanja bonna bazingamye ku ssaawa eno ne bwebagamba nti badde side ze Gomba tebakolayo nteekateeka. Gomba ku kkubo tekuliko abuyonjo tebalinayo webasula era kubakalulirwa kwa maanyi nnyo. Tulinze okulaba obuyiiya bwa bannaffe aba UNRA tunabakwogerako nabo nensula ne minisita w'ebyenguudo ajja kujja mu paalamenti atuwe ekifaananyi kituufu
banga jitu nagumi ikirizo kulaba nti abantu batubaya ambiwa wabiru temporary bridge yesuwa kitu wako emotoka basa wano kuteka wabu zito uwe salira nagamba nti emotoka yesuwa weti seita yu yetu oloweli emotoka yu mbaka pala mtu umuchalo wa district ya michana iranga ya kulize vya maulile kuchikula cabinet hsikize Joyce baga ya ntu watu agami nti mkulaba ukukwe abekitongole kyebye nguudo tewali kyamanyi kyebako zeo kuzaawo olutindo tetulowooza nti gavumenti bwebanga ddala efaayo ng'erina n'obuvunanyizibwa eri abantu kino yandibadde kikolako ng'obudde bukyali tewali kabonero bwebagajavuwa gavumenti eno bwe tubagamba bulijjo naye ate olumu tubagamba nti kya bugenderevu kubanga oba singa kibadde mu kitundu kirala bandibadde badduse za mbiro okutereezaawo naye wano wekiri ndowooza tebibakosa tebibalya ky'ova olaba tewali kabonero kalaga tibaagala n'okutereezaawo kyokka CBS weviiridde ku lutindo lw'omugga Katonga ku luguudo lwa Kampala Masaka ku ssaawa musanvu ez'omutuntu waliwo loole bbiri ezireese amayinja ga hardcore okwongereza ku trip ssatu ezasoose okuyiwaawo olunaku lw'eggulo ku lwa CBS nze Patrick Seruku. Amyuko mpaka wa gavumenti ya Sironko nabukalu nusula alabudde abatuuze kubapulida abafere abasensedde disitulikiti ya Sironko. Mukwogera kwe ne bannamawulire mu kibuga Jinja Nabukalu agambye nti ebbanga lyamaze mu disitulikiti eyo akizudde nga bapulida abafere bangi batera okuguyaguya abantu ne babajjako ensimbi okubakolera ku misango gyabwe. Anokodde emisango egy'okusobya ku baana abataneetuuka n'agamba nti bapulida abatu basaanye abapulida bangi batuukirira abazadde b'abaana ne babagulako emisango okukkakana nga bakamuddemu ensimbi. Nabukalu ajjukiza n'abazadde okukimanyanga nti abapulida abafere beeyongedde bakume butiribi ly'abaana baabwe abali mu luwummula baleme kusiiwuuka mpisa. Ebweru w'eggwanga munnamagye akulembera Sudani kaakano Jeno Abdel Fattah al-Burhan ayisisa ebiragiro ebyamangu omuli n'okuteeka envumbo ku akawunti mu banka ez'akabinja akabajambula aka Rapid Support Forces abeewaggudde era abaagala okumaamulako gavumenti ya Sudani eriko kati. Mu biragiro byayisizza olunaku lw'eggulo Jeno Burhan era yawumuzza bannamagye bana ab'eggwanga eryo nga bonna bali mu kabinja akabeewaguzi abaagala okuvuunika gavumenti ey'ekiseera kaakano efuga Sudani. Omu ku bannamagye abawumuziddwa ye Brigadier General Omar Hamdan Ahmedi ng'ono ayina oluganda ku Jeno Muhammad Hamdan Dagalo aduumira akabinja akabeewaguzi akaagala okuvuunika gavumenti ya Sudani. Mu mbeera y'emu Jeno Burhan yagobye abadde gavana wa banki enkulu ya Sudani Hussein Yahya Jankol n'amusikiza Burai El Sadiki naye nga atawadde ensonga n'emu egobeza Jankol. Ebyo nga bikyali bityo omukutu gwa TV ogw'eggwanga eryo ogwa gavumenti kaakano ogukkiriziddwa okudda ku mpewo era gutandisa emirimu gyago butereevu naye nga gutandikiddewo n'okuwa amawulire agalaga nti amagye ga Sudani aga gavumenti gakyalaga eryanyi era kagenda kukuba gafufugaza akabinja ka RSF akadumirwa Dagalo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja katuddiŋŋane eddako.